ekipande kya Felix posta gyalina eriko baaliwa alinga agamba nti nno bano alinga agamba You are the one talking. I'm presenting my ideas. Go ahead, go ahead. Bulijjo yabadde ayimirira. Felix, ne wano ku radio. N'abali yabawuliriza mu njulire. Nga yagamba nti nno muleke okulonda omugwira. I want to be on record. Felix ono yabadde agenda mu bantu. Ng'abagamba nti nno kabanda mugwira. Kabanda si wa wano. Naye nga basabamu akalulu bagwira. Kabanda yasomera wano. Gwe mubadde oyogera. Toyogedde wawo wasomera P7, toyogedde wawo wasomera Senior 4, toyogedde wawo wasomera Senior 6, otandikidde ku Masters ne Degree. Abantu babadde osaba mu akalulu ng'obagamba nti kabanda mugwira, bo abagwira akalulu tebakakuwa. Okuteekawo essomero emyaka ebiri bwe gikwako linaasigala liryo. Njagala oyawule ekibanja. Emyaka ebiri bwe ginaggwako essomero lijja kusigala nga liryo. Nunde bbiri. Okiwulidde ensomero lyani lya Felix ate kabanda tokimanyi kubanga tobeeranga mukasaobimanyi naye emyaka ebiri mwami mutabazi ali wano atunyonyole yasoma amateeka obwa dairekita yoakitinga watayimba africa emyaka ebiri bwe ginaggwako abakyasigala nga dairekita bakama bange leke tuseemu ekitiibwa batuwuliriza Felix njagala abeere kiriya ekibazi towera kubanga tebalina kyebakoze mukasambi ekyoyinaokwogeraulirza okupangisa kibanja kyo ninimame nimiro tekikufuula nanyini kugambye napangisa nunde biri era nze nanyini mbajeko ngeza mumuzeno kuri ekibuzo kya dokita tugende mu maaso tebali kumpewo gwali kumpewo wano mbajeko ntinga munamateeka mmanyi impact ya statement gyoba okoze kyotalina kubugaka futo kyogera manya buli kyoyogedde wano kiba kulikodi era bajja kikubuuza n'enkya nolwekyo sedimenti yange mu byabatalina biwandiiko ngambye amazima gajja kuvaayo naye nze saayo gadde sedimenti eyo naye nga mpulira mbu nolwekyo ebyalo ebirigazetedebitaio The question is very simple. Yes. You give us the figure. 279. That's not true. Okay. ebiri gazete dibyuka olwaleero bwe mba ntambula mwami kabanda nga zijjawuwo okunonya kusangawa ogagamba wazalibwa mukasambi webale nnyo bw'oba ova wano ng'ova wano ku radio wano ogenda n'otuuka ebisale oli wa ddembe okuyita 16 oba okuyita enabingoola mwe mulindwa nyambyeko bwetuuka enabingoola ogenda mesaji zange nzikomezaawo kandabe oba wakyaliyo mesaji endalawano mikwano gyange nga bwe nteekateeka okufuna amasimu esimu eri 0759 n'eri 0780 abias kwebigemeraga emanya kati nsimye nnyo kulwa programu eno ate nsimye nnyo n'abampanja kubasaba munonde kulwokutano ennaku z'omwezi nga nnya mbakwatire efulaga yammwe waliwo akantu kamu wambambuzaako ku mpapula zange ez'obuyigirizi kuliko Muhumuza Henry zonna right away from birth certificate ni wano wendi webale nyo abias kwata omuka abisembaho myaka 10 kakati mu bukulembeze eddala lyosooka erimu lyerina okuteeka ku ddala erikozeeki eriddako kasambi ekizibu kye tulina kati nti bakaba nti honalibo mbutika mwanya tulekawo n'agamba agenzeewa ewaabwe
Ila abantu bari bamutademo bwesigene bamuyira akaruru kati baraje nabagamba tukoze iki guruza abapfubuka bisemba buri abakwesiga niba kugira ubururu buno sawe no tubakoze service nka napfije tukaba abeka sambye abakwesige incha nabo toduke no genda Felix ne kuruziza ne habatinga na mucyusa cyuse bifuki iki ndabwo matereza katebe cyokusatu cyokusatu Mami Kabanda njagara on record you have been attacking me on radio several times. I have never. So get anga kulinya lyonze nganze Felix. Sikumanyi. I have. Emyaka 2 mwe 2 gemaze mukasambya. Chovara ne chibuzo gusaya gade gukora ki? Okubuza abampuliriza saya gade kubuza Kabanda. Kubanga simumanyi. Era bwemba kubuza. Sikumanyi. Sikumanyi. Wasomera wapi 7? Sikumanyi. Osaba kugamba abantu ndi mugwira. Neda se. Osaba mwaka luboba manyi bafa. Already choyogede ntibana kisoro. Ekirala ozengo oyogera nti okola mu state house okola mu state house ngani okuvadi wa retire wa baku baku wa okola mu state house baku we barwe kule lizinga oba ekyo kira kutinyolera guba demokisa munene point fm wetu wadde kusinkana nga babaka bya Kasambya kubanga ebiseera ebisinga tubadde tuwereza ebigambo mu field naye era ne kati wano obusifu bw'empisa bulabiseeko abantu mbabade bayomba barwana berangira n'ebigambo omuntu byatasobola kufulumya mukamu wake naye kibadde kifaananyi kivuddeyo era abana Kasambya balabye enjawulo eriwo ekisooka omukulembeze olina okuba ng'owuliriza osobola okwawula ekibiina ekirungi ekyokubiri olina okuba nga tosobola ku there is why you need to controlling obusungu bwo n'oyogera ensonga ekirala kyenalabyemu waliwo abali ku mission ya kutunda Kasambya kubanga oli asuubiza ensi n'eggulu ng'amazima n'ebyosuubiza tosobola na kubyekole tolina nekyokoledde eggwe nga bwe tuze tutegeeza tuwuliriza ffe nga point fm ffe abategeka crossfire abavuganya ne bajja wabula abalamuzi babeera bweru be bawuliriza era be balonzi n'olwekyo bwe baba bavudde ku mulamwa ne batuuka ku ssi ly'okwerangira ery'okwevuma n'okwegereka n'ebirala ogwo si musango gwa point musango gwabo abavuganya babeera bavudde mu mbeera wabula nga point fm ffe kino tukivumirira olw'ensonga ffe abaasoma mass communication abaasoma communication omuntu okuvuma omuntu okuyomba omuntu okulwana omuntu okwerangira n'okuwemula n'ebirala kabonero akalaga nti ate simwatu si mwogezi nti abadde n'ebirowoozo
abadde n'ebigambo ebituufu ebyokwogera oba n'ebirowoozo ebyokwogera wabula tamanyi kubyogera